Yeah, yeah. We shall go ahead to build a Uganda where leaders lead with integrity, where leaders are true servants and citizens are the true masters of their destiny. So let us use this resource that we have to put an end to this dictatorship. Let us use this resource to change this country once and for all. Bakabu ange, wakati mukubebaza olwo kuvayo ne budget yene nunji nebirozo ebirunji mbajukiza bakulembeze bafe nti ebirozo ebirunji tujja nabyo bibadenga biretebwa naye ekizibu kyetuina ti ebirozo bikoma kuletebwa ekizibu ekisinga ekya Uganda yenakyemalira Yoweri Museveni nga ye sente zeggwanga zonna zonna azimalira mu kwekumira mu buyinza kugulirira abakulembeze bamwetolodde na kunyigiriza abantu. So ekizibu kyetulina okusooka okujjawo yenakyemalira Museveni, then tubeere n'eddembe ebisaasanya sente za Uganda si mu kwejalabya naye mu kutereeza ebyo ebisaana okutaasa abantu ng'amasomero ng'amalwaliro n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kiki oyogera ku nsonga ezigenda mu maaso badde owulira mu Paalamenti naddala ensonga za komishona wa Mutuseewa? Well, sagala ensonga eno nene gireducinga ku muntu omu. Ensonga jemba desikonyeko ensonga y'enguzi ekute ejembe. Newankubadde omu kuffe naye yalisanga mu nsonga eyo, naye abamukulira be basinga okulya enguzi, okugeza speaker wa fe wano, speaker wa Parliament ya Uganda ye nakinku mu kulya enguzi. Era ekyo kyetaaga okwogerwako ensi n'ekimanya n'ensi ne mukolinga out, kubanga sente ezoononebwa Parliament eno zisobola okukyusa obulamu bw'abantu bungi nnyo. So obuli bw'enguzi ye kansa ayonoonye Uganda, kati kyafuuka institutional, enguzi yafuuka ngeri ya kwekumira mu buyinza na ngeri ya kukakanya abavuganya gavumenti. So enguzi ng'ekulemberwa Anita Mongo, speaker wa wano, nga mulimu sibo kaboka ba NRM naye nga mulimu n'abaffe, kizibu nnyo era nakyo tulina okirwanyisa ate tujja kirwanyisa. Ffe nga NUP tujja kukola kukozesa ebikolwa si bigambo, we tulina obuyinza wonna okulwanyisa enguzi, naye twagala na buli kitongole kya gavumenti kikozesa obuyinza obwo okulwanyisa enguzi, kuba enguzi yesizigiza Uganda emabega. Ensonga y'obutalotalo mwe bannamawulire mwe abagiteekawo, tewali lutalo lwonna lwonna. Okuleka ng'oŋŋamba nti okola ekituufu luba lutalo, okola ekituufu we luba lutalo, then tuli mu lutalo era tulina okubeera mu lutalo, nga tulwanyisa enguzi, nga tulwanyisa obulyake, nga tulwanyisa obwannakyemalira, lwo luba lutalo. So si mu kibiina kyaffe, nze ndowooza mu kibiina kyaffe twandibadde nga ekyokulabirako buli muntu, kabeere nga speaker wa Parliament yagudde yalidde enguzi, kabeere nga minisita n'akangavulwa nga bwe kirina okubeera. Ffe nga NUP tuba wa kyakulabirako, tuli option era mu Uganda empya bwe tubikola bwe tujja bikola nga tumaze okugoba nakyemalira. Kyannaku nnyo okubeera mu nsi nga tulowooza nti bwabaawo obumenyi bw'amateeka olina kuteesa n'amenya amateeka. Bwe wabaawo obumenyi bw'amateeka nga waliwo evidence oba obujulizi obumulumika, then amateeka gakole. Bwe mugamba nti omuntu waba amenye etteeka bateesaganye naye, then tujewo amateeka bibere byakuteesaganya. Baganda baffe abasibwa mu makomera tebalina musango, n'olw'ensonga eyo balina okuyimbulwa embagirawo awatali kakwakulizo kuba tebalina musango. Bwe baba balina omusango baleetebwe mu kkooti bavunaanibwe omusango gubake muvi oba bagusinge bejerere. So si kuteesaganya nabo, ey'enkola ya kiyekera tetukkiriziganya nayo, tukkiriziganya mu nfuga ey'amateeka era bwe tunatwala obuyinza y'enfuga gye tujja okutambulirako.